twasemba kulaba nasooka kulaba ani ono yali mwana ono wani Gozi yasooka okwekoza ennyo ne Nwagi yakoze nnyo bambagamba Jim ne Jim ng'eba ekola nnyo yakozeemu yono Nwagi omupya yakozeemu nnyo erabde n'agamba Green lost of these comments it is overwhelming naye akati owaayi buli muntu naye Nwagi ye yakoze nnyo ene takoze lwa bizibu yekozezza either by Jim oba yagasseemu ndowooza ne ku mpeke so oba oli eyo nga omugejjo gubadde gukususseeko ndowooza osobola okwenoonya ku Nwagi n'akubuulira ye yakikoze atya naye omanyi lwakuba amaaso n'amatu bye gamanyidde bye biba ebituufu nonta nti otunulidde ekintu okumala ebbanga eddene otandika okwembracinga ekyo kyolaba kaakati buli muntu yenna awulira nti Nwagi talabika bulungi lwa nsonga nti olina Nwagi omulala gobadde okola ki omanyi kaakati ono bw'onaayongera omutunuuliza amaaso ojja kutandika okuappreciatinga nti ate munange kati ate wano yataddeko akabodde kalabika kaki kalungi ekyokubiri omubiri guba gwa nnyini ye tosobola kufoosinga muntu kusigala na mubiri nga yenna nnyini mubiri bw'awulira nga takyagwetaaga na opting ogenda ku size endala I think aba akikoze for better so kaakati gwe awulira nga mu bunene babadde basasulayo omusaala please sigalayo sigalayo omusaala osasule wekka ye Nwagi agukooye oba ontegeera Nwagi mwana waabwe osinza osanga lwe yamugamba Nwagi sikyakusobola munaaye ate nga ayagala kusitula byebyo awo abazzeeyo we yali mu katono akanyimba kyaweza yayimba ayo eno Nwagi gye yagadde okudda nera si kabi si wabi naye ndowooza tosussaawo nnyo ate kukkirira nnyo Nwagi sigala awo wooli we bajjiimu kati kendeezaako ndowooza ne musawo era yali mu sayize ezo musawo yali mu sayize ezo yazzeeyo back to my roots however navyo nali nkozeko interview ne Nwagi nga agezaako kwagala kuzza bakazi banene maanyi kubalaga nti you still look beautiful mu sayizi yo kati simanyi abadde abazzaamu amaanyi abaleseewo kiringanga nga mbadde mu lutalo aduumira olutalo mugenda okulaba alinnyenyonya agenze naye nga olutalo lukyagenda mu maaso kati omuduumizi w'amagye g'abanene yandibanga asuddewo ttawulo kati kusaasira mu bufunze bakukwasizza engabo obalwanirire kubanga ye Nwagi alabika akooye people power our power olutambula mu ba celebrities